bana akantu kano ko kawere sala keta ke sala katubonyeza bonyeza nyo katubonya bonyeza nyo mwombe ke tukasabire kubanga baba katubonyeza bonyeza amina mukama katondo mulunjo wechisa twagala okukwebaza obeke misana kino kyotuwadde mukama twagala okwebaza baba bakiteesetesa katonda bonna bakiteesetesa ne basobola okutuleetera wano mu maaso gaffe mukama njagala okitukuze kabaka mulungi okuwa omukisa fe abagenda okukirya oba omukisa n'abo abakiteesetese mukama twagala kabaka abakabaka okuleetera okwongera amaanyi fenna abagenda okulya ku kyemisana kino tusobole okufuna amaanyi era n'emirembe tukole ebintu bingi n'obuyinza bwa ayi mukama katonda waffe amiina. Owange kola ketimu mulabe n'okukwatira mu mmere bale musonywe naye badde nfa menja bali ne baluma fokubya mmwebyo Ah!